Betty Nambooze bachileke ayokeza anta azigudem chagulanyi sentamu Robert Bobo enti yaja kusaga bonna bagenda kwefungula na abakulu bwe babanga tebasobola kubeera serious fetuja bafula serious I'm telling you ya musoka muulirize message zino Nambooze ze yayogedde olumala ntandike video Nambooze njagala je mukwano gwango oyo we mukono eddoboozi liba playing abatya bannaayo nindako nindako kubanga bino bitulimu tetuli mu katemba ndako mukyatereza ano kyatereza kyuma kya muzu awulira awulira Maybe on Thomas would have a rusty vessel in Vegata. Could any UP? She charities is over. Overruns. It's in the Yasroquago, Kizavis, Sam Junganda, Salamo Somba. Overman, you will now. Honorable Majuchi. Whatever now. It's a revelation to sing about the neighbor to a gata come any UP. Nayeze ndi wamazima kyabadde tekisoboka. Era singa basituka mulundi gumu ne bajjamu NUP abo balireseewo akakukutano. Omanyi waliwo ennyumba nga bw'ogiyingizaamu ttiimu endala eba tejja na kumala. Because singa abantu abo bonabonabona yo. Lindako wenzija njamuwulirize. Wenzija njagala muwulirizewo kubanga. Olira ndi wamazima kyabadde tekisoboka. Era singa basituka mulundi gumu ne bajjamu NUP abo balireseewo akakukutano. Omanyi waliwo ennyumba nga bw'ogiyingizaamu ttiimu endala eba tejja na kumala. Because singa abantu abo bonabonabona be bavuddemu FDC bakoze exodus ne bayingira NUP. Wali zeyo imbalance y'amaanyi because baba leaders baba baze bakulembeze bautunambalinga bakulembeze ba NUP. NUP erina ba members bangi ne ba leaders batono kati singa okola genesis nti besije huyo asimbya olaini besije Lukwago Mwijuki bali bempinga makumi aga asatu bapeto chanyi bani bati Linda ko nga sina malayo. Nja kubuza Betty Nambooze bachireke. NUP inaba kulembese batono. Omanyi bana abakazi mubalaba. Bavuge ekintu kyabwe. Ne balosa tetutegeera. Nambooze agamba NUP inaba kulembese batono. Kalika friction yakali katonga kaina abakulembese bameka. Amanya gayogerako besije NUP eino lukiiko lulamba olwanneeke eina abakulembeze bangi abavubuka abavudde ku university mbubano abekatonga we banajja bajja kujja batubike mbu abekatongwe NUP naba wagizi bangi naye teina abakulembeze owulira abantu bano njamuwulirize ka video kano Nambooze nkuwa ekitiibwa naye temugenda kutusirwalirako Temugenda kutusirwalirako. Olwokuwa mwe mwina kati kyemuvuga bagambye. Uliriza njamu ulirize aina we yatuuse n'agamba n'ogamba. Mbu ababe katonga bwe bajja basobola n'okutusinga. Ulira. Ndi wamazima kyabadde tekisoboka. Era singa basituka mulundi gumu ne bajjamu NUP abo balireseewo akakukutano. Omanyi waliwo ennyumba nga bw'ogiyingizaamu ttiimu endala eba tejja na kumala. Because singa abantu abo bonabonabona be bavuddemu FDC bakoze exodus ne bayingira NUP. Wali zeyo imbalance y'amaanyi because baba leaders baba baze bakulembeze bautunambalinga bakulembeze ba NUP. NUP erina ba members bangi ne ba leaders batono
Kasingo kola Genesis nti besije uya asimbia olaini besije lukwago mwejuka bali mpinga makumi aga asatu babeto chanyi bani bati neta ya membership ne ingira mu kibina musobola no gena mu meeting ye kibina ne mukuba kalulu ne baba wangula okitegerecho nti abantu abali mu PFF ne bamala bajja mu nupu netu za jeno meeting paso wano kuwa akalulu ni batu wangula fobalaba fetuwa ingira mweni yupi netuwa ingira guradi walumumu kati njagala ulirize omanyibino abamute mugenda bitegera akulaze PFF jayo gira inaba wakaba parliament wameka PFF jayo gira Namboze inaba wakaba parliament wameka NUP inaba abakaba parliament bameka. NUP te inaba kulembeze. Chogeza kukula gensi. Intiba nensonge newe wajia. Newe mutula mulu chiko lwa neke. Nolwechibina wajia basinga. Na wagamba waluwa abantu kilizo wagana. Nga newe mogele bintu vya saidia. Mwemwino kuleka muka sensa. Kamu ne mugambo muntu ono. Right now waluwa lutalo oruwa kuzabesi jenguru waluwa lutalo komedi gwe bakoledde ku koti masho olunako olwalero temumulabye ulira komedi nga amasanyira komedi eno njagala mumbulire Bobi Wine president wafe kukoti ya maje nze naliwo nga bamuleta nga bagamba bagenda muleta butwali kusonga zaaluwa ha majenga gakuba nga binoso biyimbirawo kamera baga muderi muderi mia futu soldiers abawagizi ba NUP nga tebaba kiriza na kusembera naye bano koti enfunda biri badda wali ne bana Uganda baganye Bana Uganda mubayise baba gamba nedda laba comedy laba Amanyi kujeno koti masho au bali kuruji bali kuruja maje gabale se nefa ba NUP batugamu deri muderi guno omusanyo script impandik eno filmu impandik Elias Lukwago njagalo veyo nyonyolezi Lukwago Martha Karua mwa musaba bubanga che mabega mbwe kulole ba musaba ebasaba ebaluwa ekakasa abere kugundi eyo ya maje pano olwale watu semukoti tusaba edachi kabiri batukole bwetu tene bwetu ti Martha Karua asobola okwogera ne besije akolechi nenda banna Uganda besije abadde mukomera kati agenda mu wiki banna Uganda baba tunulira butunulizi jeno koti masho wabweru tewali bantu social media amawulire bana Uganda amawulire babitunulira butunulizi era bano batudde kumbera ne bagamba tukoze tutya naye nkugamba waliwo ebintu ebimunga bana Uganda babuka era njagala okubategeeza mukaseera kano ebigenda maso temuloza nti ensite biraba era uwekitibwa kyagulanye Robert Sentam President wafe, amanyi manji geba koze sezo mulu anyisa. Ndabye CBS, onako lwalero. CBS, eplay inze gulire, nenti ensi. Nengamba wano wetutuse. Radio CBS wano wetutuse. Ngabakulaga Joel Ssenyonyi, enti
baina erinya lye baagala ennyo ba Barnaba CBS lye bakulembeza okunafuya ssennyonyi sima basekezi baina bwe balisoma ngenda bapulayingira akantu muwulire Barnaba asomye eggulire n'ayagala okunafuya ssennyonyi n'alaga nga bagenda mu mipiira gy'e Kenya era emipiira gy'e Kenya nga yali avumirira ebyogenda ogenda wa ogenda embali ekoti yali gulu kakati kati right now tubagamba ebigambo bino fe bannayuganda tulaba CBS mwagala okunafuya abakulembeze ba Nupu mwagala okunafuya Bobi Wine nebyo byonna babikoze basasudde abantu biganye right now ifenga abaagala ensi yaffe twategera omulwanyirizi waffe mugenda balaba bakoze buli kimu naye ne mu diaspora ne bakwata besigye ne wabulayo ekiyenje ekyekalakasa ne wabulayo akatulege akawanika omukono aba diaspora nga mwakoowa nnyo aba diaspora nga bakoowa nnyo erukunjiri ne sitawulirayo yadde nti bannange ki ekigenda mu maaso Nambose yatuwoleza mu balina abakulembeze bangi abakulembeze ekyabali awo bano bannambose ffe tugenda kubakuba mu ttooki tetukyayagala bintu byakubuzaabuza bannayuganda tetukyayagala bintu byakwekulebbeesa oli wa Nupu oba toli wa Nupu eno bw'ogamba mbu bwe bajjawo neyina abakulembeze bangi mbu Nupu teyina abakulembeze ani yagamba Nupu teyina abakulembeze ekyogamba ekulemberwaki mwagenda okujja okwegatta ku NUP oba People Power nga temulaba nti abakulembeze tetuyina ne bantu mmwe mutandise okutumanyira kati beesigye wammwe abatuddemu era balaba nsaakaasi mu Martha Karua teyafunye kati wumuzaamu tebalina yadde na kirowoozo kya kusaba bbeyiru Lukwago toyina kapasite esaba bbeyiru mu kooti maasho togiyina ky'ogamba Baloya mubalese bani abo ne finito ne mathaya simpuga tudde wali era njagala mwegendereze right now okumanya kyagulanya tudde mu basajja bano bawulira bafa right now this is time for politics mwino kubera sensitive bana Uganda feba mumira sanafu omuntu eye agenda mukubo lya kyagulanya tugenda kumukuba Bana abasajja baliwo emyaka n'emyaka. Kati nawulidde baasameyo ku buledio. Mwebesije kyaleeta. Ye kati agenda omusajja agenda mujjako mu nsijjako ndala. Temutusirwaliraku. Temutubuzaabuza. Tutegeera. Tulaba. Tugenda kubalabisa basajja mmwe. Besije ebintu bye mulimu. Gambye media. Media ereeta. Ebeda okera besije. Yakola kino. Nakola obudde twamubawa. Ero jja kusanga ba Ingrid tulinawe obudde bwa politics bonna okuva kyagulanyero yajja Ingrid abaddewa ne kati akulaga ali active n'obusimu n'akasimu busima alo Uganda alo Uganda tetugenda bana Uganda kusirwaziwa tetugenda kusirwaziwa bino batujja ne tubyogera abamute mwagala biwulira era mbagamba wulirize ebigambo bino muna Uganda tewebuza magezi Walwo n'ababaka mu Nupu ensolima. Waliwo n'ababaka mu Nupu nga nsolima. Waliwo ababaka listi yatambudde. Mwekulubbeesa eyo n'empuuga ne ba DP Block ne mulooza tetutegeera. Najja wano ne mbagamba. President Kyagulanyi n'ayita olukiiko lw'ababaka ba NUP. E Makerere Kavule. Abajja twabalaba abalala mwali luddawa. Kati waliwo ne listi eyafulumye. Ngera galwa abasonda abadipi buloko nga bagenda neffe tetubainako buzimuli baddembo genda kyagulanye self made katonda yamuwa era tagenda mujjako kati omusiru yenna njagala essaawa zino olutalo luno mulutulekere olwokuba abasajja bano bakomedians bakatemba lukwago n'oli nyenyonyi oze Kenya kunona pijama Ogeza kununa pijamas. Nolo zesi tetegera. Muli awo akabina. Mwagula gula ode bibina byobufuzi. Abantu bazize kibina cha mwete bakitegeera. Muli mukatemba.
Neye dokita amanyi ge yali aina gala gawa. Banna Uganda muli babi. Banna Uganda muli babi. Banna Uganda mukyawa bubi. Banna Uganda mukyawa bubi. Ne bakwata dokita kano bamukwatidde Kenya. Notalaba yadde muntu ajja kukubo. Banna angi. Katonda abwa kujjaka amanyi aba kujjeko. Ne batuka nokuleta Master Karua. Ne musigala mu nyumba samwe. Ku internet tewali ayogera besi jenga ya balwanirira. Besi jenga ya uba bugalo. Bana yaleta Kyagulanyi wabusa bana Uganda. Oba Kyagulanyi abantu wabateka mu nsigo ki. Oba wakuba kuba mu ddagala ki. Oba owa diaspora gamba ne kabo mbalaba bali mu comedy. Awe tutuse. Oro Kyagulanyi. Bano babikweka namboza ze amatize gwanga basse mujubogedde bagenze bekalakasiza nega bada Uganda bagamba dedda fetwagala Bobby fetwagala Kyagulanyi abasajja batuse ne ku extent egenda kumusawo omuganda ne basunike eddagala okukoti masha abantu bajje wabweru tewali urabao ingulidi Semuju ne finito. Mubalo ya ne muleta finito. Ne finita aliwali agambe bitano. Kati finita anonya comeback. Nefe tuwa gamba. Owafe gwe tuwa gira. Gwe tuwa gala. Tetuwa gala agendeba musibibi. Oba kulebichi. Biakula biamazima. Yatubusa. Yatuwa mindset. Eso manega neda lukuagu. Wagezo nuna pijamas. Na yenedda. Lukwago. Oyo katemba mwetagenda kola. Na bagambye che baba la besi che bagena muta. Mugwaku satuwa ugwakuna. Tu ingila mukalulu. Bibabala. Tiba nae munaba. Na yechi binacha mwemugenda chita abuza mutia. Sma PPF bigambo. Tebi kuatagana. Tebi ogere kika. Tuchababuze bibuzo. Bilioni wachi za atu kila wakano chiza. Bilioni za sente. Wachi za atu kila wakano chiza. Ebyo tebasobola byogera. Era tebasobola biddamu. Nemu na Uganda kugamba wegende lezeba nabya abufuzi. Politicians are dense. Kati Namboze. Skripti eno jamu juulire. Kati mula ba skripti ya Namboze eno. Bamu gambie kati kuba wano. Bamu gambie kuba wano. Na yenga ba kuba mbalaba. Kati laba katemba abadde kukoti laba. Niwa neba na abantu bagwa. Iii, na Uganda mchawa bubirinda ko. Laba. Laba msaji ahubye na yenga ahubi laba kule mbezeri te wali bantu. Msepe ni tuchi laba su. Laba Ingrid. Come back in aja. Laba comedy. Comedy ono mwumulaba katine Namboze ya muingi demba mutemeda kake. Wa Namboze muulire. Ulira. Namboze ulira. Sewo akakuku utano umanyi waliwe nyumba nga kujingi za mu timu endala ebate jana kumala because singa watu wabona nabona buna wabafu demu FDC bako Exodus neba ingila NUP wali zeyo imbalance ya amani because mbaba leaders Bobo baze bakulembeze bautu nambali inga bakulembeze ba NUP. NUP ili naba members banji. Niba leaders batono. Katisingo kula Genesis inti besije uya asimbia ulaini. Besije lukwago. Bali mpinga. Ne obalawa wano besije banu banamboze. Bacha amogela konga presidential ba candidate vichi. Na yetu wa gamba. Mujja kufira mu kintu kyammwe.
Ono komedi abadde ku koti maso. Right now ekintu kibatuddemu. Martha Karua yaze. Olaba Martha Karua yaze nga amanyo musajja amanya aina. Nemujja kiwulira. Ekyobugagga Kyagulanyi Robert Center mu Kyaina. Bantu na Katonda. Bantu na Katonda. Mwe bano mubaleke. Oba bakozeseza state. Oba bakozeseza ki. Tebaina we bagenda kuku. Tebaina. Banna Uganda eno wansi batugamba nayo bakasakasi wabano. Abasajja baina emifitina. Baina emitima bagala fira ku opposition. Bagudde wa kabina akabwe. Bafune ku babaka ba parliament balye sente mu parliament. Era kye babala. Era kugamba luwe endagaano semagando. Finito yasaininga ne Museveni. Finito Mathasi Mpuuga ne bamuwa endagaano y'okutta Kyagulanyi. N'ebyo byagaana. Abasajja kati bali ku capacity. Bali na sente. Bamukaku bonna balina sente. Nga mission ya kukuba Bobi Wine. Era sente zino zatuuka. Zezo ziba wako Moses Bijirwa. Zezo ziba wako Kabuleta. Zezo ziba wako Bamukaku. Zezo Mpuuga ne timu ziba tambuza. Nga n'olutalo olwasembyeyo. Waliwo ababaka babiri aba NUP. Benajja ne njogerako. Okuli Medadi Lubega Ssegona akali amaggwa. Emabegaawo baalina zi meeting. Nga situla ku popopo. Nga banoonya hau ngeri ki gye bakuba Bobi Wine nga tebagiina. Kyagulanyi Robert Ssentamu bwe yayolekera ebitundu by'ekisolo ne bagamba nga balooza bisoboka ne baagala okumutta nga tekisoboka. Ne baleeta etteeka lya ssennyonyi nga baagala kumujja mu paalamenti mulooza lyabulira wa? Etteeka lumu biru yabulira wa? Bagenda okulaba Katonda waffe akola. Mbagamba ebigambo bino. Era bana abasajja mugenda kati babadde basabola Bobi Wine abeere ku kkooti. Bakubye obusimu Bobi Wine abeere ku kkooti. Hey. Bobi Wine bwe yagenda eruzira president waffe ne bagamba tui autumuina. Nenga mugezi. Kuba ye is a leader. Abatunulira ati. N'abagamba amaanyi nzenga ina. Ekyo ne kibanuguna ne bawuliranga bafa. Lukwago ayimirira walinga. Lukwago nkugamba ebigambo bino twaleeta mu banda. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye mu banda ate agenda kulabisa abantu bangi bagenda okwambula bagenda okujjako message baali beekweseemu nga batulimbalimba nti bali mu struggle yakujjako gino Museveni so struggle yaabwe yakugazi yakugejjisa nsawo zaabwe bagaggawale bali bitafutafu bazimu mayumba malungi abaana bwe basome bulungi naye nga gwe munaga tusigadde okyali mu mbeera gyemu twali kikyuse omwana omutwala mu UPE omwana omutwala bonna basome alumu envunza obusomero bwe basiiga obusa baba kuita kumala busa ngobana oja asomera naye nga awe basomere masomera amalungi gye bajja ne babayongeza ngwana tula tuzi kusoma Yobu na mwe bukyuka naye nga gwe obote bukyusa n'olwekyo sigala kumulama gwe muna Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wakugamba nno tume tugenda okuyita obwoyita kubaye munaku muno yali naawe yamanye embeera gy'olimu yatajja kukola seno palamenti yaliyo just emyaka ebiri kitundu n'abivaamu nagayo siddayo kati njagala kukyusa ggwanga bannansi batereere kuba nayo obuzibu buli walimu eri entebe kyekyamuleeta so tiyajja nnanoonya nsimbi nga balabbwe bali kunoonya ensimbi okwongera okugaziya ensawo zaabwe n'okugaggawala mwera.